tuchaline mwami Tamale Mirundi naye bagenda kuwabira mu kooti kubanga nabo bakwewerera bagamba tebasobola genda yo kiri kyabadde kyoli kya kalisa to intimidate me naye nga nze nabategedde dda nategedde yankubidde simu ne mugasijja kujja kola kyoyagala naye nga omuntu ono maze naye ebbanga ddene ye yali tamanyi nti nze amwawe atakwagala nnyo mwami kalisa nti gundi president yagisasula nali nkimanyi do I get any money nali nkimanyi nti TV programu ye bono ne bujja n'entwe zaabo nakubidde mukakandira simu ne muga nti mwoli mu bana abawandiise nga gwe nakujjamu ne nkuteeka ku bbali mukakandira agasibamanyi alisi batadde waliwo omuwanvu ono yakikwata yakikola ki twayabukanye bubi kakati ebyo temuddamu kunkubira masimu programu tekyaddako 1-to-1 with Tamale Mirundi tejja kuddako I'm transferring it somewhere nabaga nti omutwe gwange ye nabaana wange omukazi ayina nabaana azaala tafiira mu bufumbo ng'ekizaala atambula nakyo guno omutwe ye nabaana kasitangu fulumya bwenti Mirundi yawasa omukazi omugezi nga ne family yaffe y'abagezi kasita okufulumya bwoti ne kasita okujoka ne kugenda tegudda nze siddangako mabega kuba kumanya nti ebintu byange bye bingambye nti wano wabi biyita mu signals nga ntema simula nga Mirundi ebiri kakati ekyokubiri ekiri important ababukedde Kasirye bamukozemu bukozi sente ne Kasirye yabazanya akakodyo ke mutamanyi abamaje Kasirye yalagira bamuzike watali nyumba. What does it mean? Kitegeeza ki? I hear the president yali ayagala ekitongole ky'amagye kizimbe nyumba nga Kasirye tannafa. Bayalaba yabitegeera kamba bulire Mukabbeni yaganti bamuzike ekisabwe Mukabbeni yaganti banzika ungaloza atangira omwana okutundawo nagamba Kiwanda kati okabira ki Kiwanda wali baddawo wa gazeti nga wodda tenyumba eno ya prime minister nga efuusa antiquity tetundibwa nga mukikuze ku family kati okaba ki bamazinda bagijjawo so bwe tutunulira okuziika tukutunulira nnyo namanyi abasiraamu abo mbatya ne nabbi waabwe mbatya naye bakojja bange ne baganda bange abo ngenda ne mbawulira nga boogera mwana adi mayala egundi nti naye bagenda ne bagamba nti nabbi bwe yagaa nti bamuziike Makka ndi abamu baga nti ffe batuwadde mulambo naye ate kati bani abasinga okufuna sente bamadiino babe Makka so people kyobula nti ebiramo by'abantu bitaana biteekebwemu ekitiibwa Kasirye Gwanga challenge diyo munziike mu nsiko ne mukuba emizinga obusolo ne budduka I will not be surprised nti emizinga gyammwe ng'obusolo buweddemu okutya bujja kukomawo buzikule mujaga nti gundi ebisolo byalidde omulambo gwa Kasirye Gwanga. What am I suggesting? If you really believe that Kasirye Gwanga is a hero yafana ku lunaku lw'abazira emizinga si gye twetaaga. One, abaana bananyini kibanja bwe baziise Kasirye Gwanga bantuukiridde nga ku Sande ku makya n'embagoba ne bagaana n'entembwa ne bagaana naye babadde bawala me olwokuba nina soft support ku baana bange abawala abakazi bwe bajja naddala abakulu abo abakadde nkyuka kkala omusajja bamuyita Katende n'essimu y'enjiina yabagambye nti ava mu Commander's office tebaddamu kwogera ku kibanja kyabwe ajja battanga bwe yasse Kasirye Gwanga ne mukubira omugwagwa ne muga nti nze Tamale Mirundi mutaani wa Mirundi okola mu office ya deputy yamanyi ya Commander kyajjeko tekinnagizaako kyekye Katende muginoonyi simu njajji wa Commander bakinoonyi kakati ekyo ekibanja mukisasule kubanga nkubuulire goloza nti ebibanja ebyo simanyi ebyenke ne bigula sente mmeka how much money is ekibanja eyiika nkene yes kuba tesiba ttaka bakibanja oba Kasirye yabatiisa oba yakola ki oba kubanga nze what I had nti Kasirye yasasula namwandu ye nadduka ne sente bano abaana teyabawa ekyo nakyo president alinde kubanga abaana ba Afirika president bamukyayisa abantu abaana ba Afirika n'abasirikale babalemerera dda abaana ba Afirika gundi yaŋŋamba nti Sebunya yagenda bakyekingako nnaku ezo nga ne family tamanyi gyeri simanyi ow'ettaka yajja abagobe kubanga bo buli lwe bawulira nti Museveni agambye
abaana balukuya nabaga nti oyo mukazi owakalaga atubulira achenye abaana balukuya abaana bange basoma nabo mu medical school abaana balukuya abasawo kakati bano bagenda kudde abaana bagundi bazimula mugwanya abato bali akasasiro abaana bazimula mugwanya abato nenyabwe yasigala ngono mukazi addukidde omukulu adduse n'empeta ye mu America bali akasasiro deyikingono kasasiro I'm telling you. Kakati kasirye Gwanga mu mwala byeroya. Bana abana bamwaganya n'okugenda okuzika kitabwe ne mutwala embwa. Kati embwa muzikaze. Embwa bwezifa muzikaze. Muzimbe nze wange je. Abana bakasirye tebazise. Abana anti abekyalo bonna babaganye nti bagikola logologo. Military net taking over. Kati bwemwavuddeyo mwe mukuuma y'omulambo. So the president should go ahead. In fact, the president yali taddewo ensawo ya welfare ekwatibwa omuntu atalina maddu ekwatibwa omuntu atali mubbi ekwatibwa omuntu alumira would be handed to a Catholic priest atalina baana kuba buli omu alowoleza baana be naye would be handed to a person abalokole abo weidi mene balokole naye tokwata samples z'omulokole gwemmanyi asinga obulokole mu Uganda bamuyita Eminence Serwadda. Serwadda namutunula ebintu bibiri. Yagula waawo mu church munde banga neighbor we musiramu tayagala guza kanisa. Nakola wa akantu ke katono bwe kati eventually omusajja n'atunda oba banka yali emutwala n'atunda yali aganya okuguza omulokole. Serwadda nga takunganga ko balokole kulumba kagundi kali. Serwadda bwatandika okugaziwa abantu ne bajjawo bangi next mu lujja mwennyini nga mulimu next guest house nga toyagula bagenda mu kanisa ya Serwadda n'abagenda mu loogi Serwadda teyakunga bantu be kulumba loogi eri naye Katonda amuyamba omusajja asinga loogi mu banka emulema okusasula kakati n'agisasula loogi yagifuula banka. Abantu abalabe mmanya abayina tolerance bantu bewandegeya we wasinga egimu ku mizikiti eminene we wasinga embizi ennyingi newandegeya tebattanganangako era mmwe kyemutamanyi abaana b'Emakerere baali bagenda kufa 10 balumba embizi y'abasajja ne bagamba nti kakati buli strike bali embizi yaffe ne bagiteekamu obutwa security was alerted yali ekola nali mmanyi tibajja embizi bagirye baffe walifudde nga 5 bali bagirade mu obutwa omusajja ono asiika embizi ayina omwana mu university oli embizi ye yaki bwe wedima yakwedimisiza nange nali mpagira bafeeko 5 tebali ensi egunja nedda oli embizi y'omusajja afe oli embizi y'omusajja omubanja ki embizi gy'oli omubanja ki kitaawe yakulemwa kakati nga bano mbagamba ffe ekibalwanyisa nammwe setubawalana naye mwe temulaba mwekwese abababbi tebalabwa naye mutunuulire nti mbagamba ebintu bisatu mmwe abalina obwongo abawulira nti ekigambo omufalisi kyavaawa ani yeyiye ekigambo omufalisi nti omunyankole tasobola kwogera ekigambo omufaliso ne bakuba emiggo yogera ng'omuganda balumba kabira ki waliwo ekyoli kyebayogera waliwo ekyoluluwo waliwo babogezanga ng'abagiso. Where is this hatred? Nti wajja abantu abagoba abantu mu ttaka nga beerimbise mu magi beerimbise tuddawa president n'agenda Wakiso ng'abantu family 13 ziri evicted naye nga ladisiyani kaguta. Where did this hatred begin? Abo rioters, where did they get instructions? We must target this group. Babata ababana babata tewali kibachoka ku basi je boche yali abanyarwanda bayo chako basi ziraga egindi bayo chako ki nenkugamba nti mutunulire the recent ya covid mulabye kwa mayumba gaabwe bagendayo walabe abaganda nga bagende Mengo abaganda babadde balumba berosi ne babasuulira abaana kitegeeza ne government nga yavudde ku fetu temebwa bano balabwa ona atwala 5 billion wateriye najjako okunsinikira kamanyo nandegera ko gutwe alabwa alabwa bamumanyi atambuleko ku street bamube bamutte nakana kaino obutubo jagaladde. That's why we are fighting you.
tetujja kuddira ffe. One, we have an option. We must denounce Museveni. Tutegere nti ffe ekintu kyamwe twakivaamu dda. Ne some of us era president yagamba nti omusajja oyo alina initiative z'akola. Nze nasooka okwambala jaze ya NRM. Ngate nze njekoleddeyo material tewali agisobola. Zibawe bano abaku security t-shirt zenyambala n'obukofiira. Be baabukola. My own initiative. Ninezo jeze ziwere emitwalo 2 mu store. Kuba nali manya akalu kajja kubeera and the only way is symbolism. Twambala. Nti tulina olunaku lwa mukaaga abeena ali mu ffenna tuba mu yero day. Ako ke kaluka science. I knew. Kakati abaana eyo mafia faction eyaba abaana tejjayo kwekwekanga bwe ba woteri bajiwa 5 billion according to the interim audit. Olino bukakafu audit weri abadde baba abukutana nono mwala nabukutana. Mirundi agenda okuvayo nza amulwaling them. Njagala neno bajijjewo niyo lokuna bajijjewo temperi nyi buli okiba kwate ku muntu bakwate ku bavubuka bano bambe ate bajja era omupiira gulifa ndiro go omupiira ne gufa n'oremera mu lwera bakukwatiramu.